Wiki eno palamenti yayisizza alipoota z'obukiiko obulondoola ensaasaanya ya ssente z'omuwi w'omusolo mu Kiganda era nga nnyingi tezaakubaganyiziddwako birowoozo ng'entabwe yavudde ku b'oludda oluvuganya okwekandaga ne bafuluma palamenti. Kwa lipoote zaayisiddwa ku abaddeko ey'akakiiko akalondoola ebitongole bya gavumenti eby'enjawulo, Kakosase eyavudde mu kunoonyereza ku kitongole ky'omutindo KUNBS. Alipoota eno eriko bye yasembye bikolebwe. Mu bino omwe muli eky'okugoba eyali akulira ekitongole kino, David Ebiru, olw'okugulirira ab'olukiiko olufuzi okusigaza omulimu gwe, kalisoliso wa gavumenti okunoonyereza ku bakozi b'ekitongole kino mu kubulankanya obuwumbi obusukka mu 9 n'ebirala. Twafuna obujulizi obulaga nti eyali akulembera ekitongole kino yawa enguzi miliyoni 10 asobole okusigaza akalimu ke. Era bwe twamulaga obujulizi nga talina we wakanira kuba obujulizi twali tubulina, nakkiriza ensonga eyo. Era n'emivuyo emirala kubanga abakozi baabulankanya ssente ezisoba mu buwumbi 9 billion. Kyokka tukitegedde nti n'abadde Ssentebe w'olukiiko olufuzi olwa UNBS Charles Musekula yagobeddwa ku buvunaanyizibwa buno era nga kati James Kabali Kalibala ye yamudidde mu bigere. Nga tukyanoonyereza era ne chairman owa board naye yagobeddwa ku mulimu. Kino oluusi kituyamba kubanga ebiseera ebisinga tumaliza alipoota zaffe tetufuna na mukisa kuziteekayo. Ssenyonyi alika amagezi gawadde palamenti bwe baya kuba ekyokulabirako ng'ekola emirimu gyayo. Nti bwe tuba twagala okutwalibwa nti tuli serious nga palamenti, bwe tugamba nti ono akangavulwe, ono asibibwe, ono atwalibwe mu kkooti ne kitakolebwa, ebitongole ebyo bwe bikomawo nga byagala ssente kuba palamenti yeyisa ssente nga tetunnabiwa ssente ndala, tulina okubagamba nti kakati kino kyetwabagamba okukola mwakikola, kino mwakikola, bwe muba temunnakikola mugende musooke mukikole mulyoke mujje tubawe ssente. Bwe tutaakola ekyo ne tubanga tuli serious nga palamenti, tujja kusigala ng'ekyokusaagirako. Ono agamba nti singa ebitongole bya gavumenti bigoberera ebiba bisaliddwawo obukiiko bwa palamenti, kijja kuyambako okutuusa obuweereza obulungi eri bannayuganda. Jumakiriya, NTV ku saawa emu.